Runo lwe ruguda abantu bano lwebakozesa omuli okutambuza ebyamaguzi byabwe n'okutwala abakyala b'embuto nga bagenda okuzaala. Kyaddaaki abatuuze basazeewo okwerongooseza oluguudo luno nga bakozesa ensuuluulu okuggyamu amayinja amanene. Bategeezezza nga batagenda kuwa Pulezidenti Museveni kalulu omwaka ogujja olw'okubasuubizanga ebyoya by'enswa. Bagamba nti buli kisanja Pulezidenti azze abasuubiza okubakoleranga ku bizibu byabwe omuli okubazimbira amalwaliro, amasomero n'okuyiwa oluguudo luno kolaasi. Batutegeezezza nti balabidde ennaku ku luguudo luno okuli akasozi nga n'abakyala b'embuto oluusi ziviiramu wano olw'ebinnya n'amayinja ebiri ku luguudo luno. Bantu babonaabona abaana bazaalibwa abakazi bafuabazaalibwa wansi ne bafa. Abaana baffe tebalina masomero, tuli eno mu nsozi tetulina buyambi. Omubaka w'ekitundu kino Barnabas Tinkasimire nga yeyakunze abatuuze okukola bulungi bwansi asabye bannakibala okwewalanga bannabyabufuzi abatambulira mu kulimba bannansi. Mu ripoota ze bakola eza gavumenti balulaga nga barusaasaanyizako ssente naye bulijjo tebalukola. Wadde nga gavumenti eriko enguudo nnyingi zekoze wabula nnyingi nga n'ezisinga ziri mu byalo ziri mu mbeera mbi.